igira so nyango ye mu segment ye so saga me kine data mukiriza mu kuba champion urensonga tanna kuba ye okuvuka champion iki kimwe kyebuziwa byatwagambe gambo bingi nyo ku nsonga eyo mukuso njo gibuza ku bantu ate no kubetuno bacho bagamane banenye so so mu mwanyi kubade wali eri mu nsonda nene ngamba wa champion kamoleke sia kwa ngamuchobola. Ya njagala soko kubuza kubala biwa Dota TV. Mm. Na mwenaje musinzida. Banaye musibyo mutya. Mwebali kutoka ku lunaku lwaidi. Era masaba mujitemu olunaku lulungi. Bwenti era njagala okubuza kuba wagizi bange mwena mwenaje muli. Je musinzira okuwagira John Senyoji. Je musinzira okusupportinga GST. Mwena by the way njagala tusana obubaka buno kubana ba nana wali recently omanyi naku zino kati nafunamu ekitali kitufu mu mbeera yange nti bulwentu lwanda abonyango era buli kadde mba afukide songa yafunyiza dana n'enkuba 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 ngojisa kumpi wendi ngokuba sigonya mbada bigonya nino omumwanyi zagura musoro omumwanyi ogwange tijasobola bikonde so buri we ndabo muntu yenanga ali maso gange mbado ozonyango recently nali ngenzo kuzika by the way era kabura katanku bo muntu ngando ozo nyango no mwekangawo ne nekangawo babana babana yo no so nyango ono so nyango ono so nyango nenga nali musi etegeza je abana bo beyo banaye abukunana mbasa babana yo musonywe.